z'ebesomero lya Centenary College Kitovu erisangibwa mu district ya Masaka n'abaaliko abayizi mu ssomero lino basawo ebijjukizo mulina okusonda ensimbi okuzimba education center n'okusiima abamu ku abo abayitako mu ssomero lino abaliko bye bakoledde eggwanga Uganda. Enteekateeka eno eyindidde wano mu Kampala era abamu ku abo abasiimiddwa ye Ssempala Kigozi Ssajja lya Beene Mugagga Dennis omu ku Baganda Boys abayitibwa nga The Twins, egya omuyimbi Nakinku, Ken Lukyamuzi munnabyabufuzi atemuunyamuunya, munnamawulire Leon Ssenyange, omwami wa Kabaka atwala ebyobulamu mu ssaza lya Busiro Dr. Mugagga Nicholas n'abantu abalala bangi. Emyaka kikumi si myaka mitono nnyo eri essomero nga Kitovu eriri e Masaka. Abantu bangi basomeddeyo, abantu bakulu nnyo kati abasinga abali mu mirimu egy'enjawulo. Singa tulinda bannakitovu obukadde nga kumi, singa eggwanga lino liri mu mbeera ndala nnyo. Neeyama nti ekimpeesezza ekitiibwa kino ngenda kubyongera mu maaso. Mpulira essanyu lingi nti mbadde omu ku abo ababadde balowoozebwa oba abawolezeddwa nti tubadde cream ng'abo abayitako ekitovu. Awo nno ntwala omukisa guno okusiima Ssaabasajja Kabaka eyampandako eddusu kubanga emirimu gyonna gyonna egimpeza awaadi eno ngikoze nga mpeeza Obwakabaka. Ekitovu twamanyibwa mu biseera bitwaliyo kaali kapiira mafadhaliani yali nga akikulembera. Bya arts byali byamaanyi nnyo mu ssomero era waalingawo ekibuuzo ebiseera ebyo nti essomero erisinga art mu Uganda baliyita batya. Essomero eryo lyabeeranga Centenary College Kitovu, lyatubangula ne tubeera nti tusobola okuyimba. Weewaawo leero essomero lyongedde okututumuka ate mu academics. Omugenyi omukulu abadde Jeno eri tumwine ono ng'asabye amasomero okukomya okuyisa obuyisa abayizi wabula bafeeyo okubasaamu empisa n'obuntu bulamu n'okutunuulira ebintu ebirala abaana bye balina gamba ng'ebitone. Tuteeke essira mu kuzimba values ezo, kuzimba ebirungo ebyo, si kuyita bizaamu byokka nti oyita ebizaamu oyise ofunye certificate oli muntu wa kitalo nnyo. No, waliwo knowledge, academic knowledge. Yes, somero. Akulira essomero lino Brother Mugabo Augustine alambuludde ku bijaguzo ebigenda mu maaso era n'akunga abayizi abayitako mu ssomero lino okubyetabamu. Abayizi abasomerayo nyongera okubakubiriza muwaagale essomero lyammwe ate muliwagire kubanga abaabasookayo nabo balina kye baakola ekyo kye mwasomeramu. Ate abakyaliyo mulabire ku bakulu bammwe nammwe musome ate mu bisiku bya kusoma byokka eby'omu kilaasi. Naye empisa kintu kikulu. Obukadde obusobako katono mu kikumi bwe busondeddwa ku bukadde ebikumi bitaano bwe beetaaga okuzimba ekizimbe kya Education Center. Mu ngeri y'emu, essomero lya Namiryango College Boys nalyo lijaguzza emyaka 12 nga liri mu nsika y'ebyenjigiriza era omukolo gutandise na kitambiro kya Missa eyimbiddwa Vika Jeno w'essaza ly'Ekereziya ery'e Lugazi, Musinyoro Richard Kayondo. Celebrate 120 years of Namiryango College. And I'm happy with this year's theme, focused on family and excellence. Akulira oludda oluvuganya gavumenti mu lukiiko olukulu olw'eggwanga Matthias Mpuuga asinzidde ku mukolo guno n'asaba abazadde bongere okufissa akadde bakaweeyo ku lw'abaana baabwe boogerenga nabo babalambike ku ngeri gye bandyagadde okubeeramu mu nsi eno ejjudde okuvuganya okw'amaanyi. I invite myself to take cognizance of the whirlwinds of social attack on our communities. So that you raise the guard for our children, so that you do not erode them. There are so many shocks of adversity in our society for which all of us must be on guard. Mark Jackson Kasule, Nemozi Serumaga, BBS Telefaina, Gambuuze. Abakulembeze mu